tutandika n'olw'okuna ku lw'okusatu nerwala egenda okubeera e Bulenga ku luguudo lw'emityana. Tunaava awo tweyongereyo tugende emityana mu town ku lunaku olw'okutaano, ate ku lunaku olw'essande tugenda kubeera e Mukono mu town. Ennaku ezinaddako ssabiiti ejja tujja kutandikira Kaleerwe, tuveewo tugende e Namasuba ku lunaku olw'okutaano, ate ku lunaku olw'omukaaga tubeere e Mubende. Bino ebijjidde nga ba A4C kyebagye bamalirize enkungaana zaabwe mu Kampala. Tujja kubawandiikira kubategeeza so kubasaba pulogulaamu yaffe, kubanga ekyo kimukolera naye okulaga nti akola fayiro zijjule, kubanga ye amanyi nti ekimufuula IGP kubeera nga opozisoni emuwandiikira. Tujja kimukolera abeere musanyufu, naye kyatajja kusobola kufuna kwe kuba n'ebbeetu erimuwandiikira, ate afune n'ebbeetu etujjako eddembe lyaffe okukunga bannansi n'okwogera gye bali. Mathias Mpuga nga mukwanaganya wa A4C akunze bannayuganda okubeera obumu okusobola okulwanyisa kyayisa embeera embi. Ku lunaku lw'okujjukira ejje lya NRA lyatandika olutalo okumamulako Obote, Mpuga agamba nti amagye gasaana okwekuba mu mitima okulaba oba nga ddala ebigendererwa byabatwala mu nsiko bye bakyaliko. Batule wansi mu bukakkamu, oba mu musana guno ogwaka batuyaneko bajjukirenga ejje baliko mu nsiko nga tebalina kye balya. Abava mu nsiko ng'embuto zibali ku mugongo ati nga batambula nazo mu mannyo. Batule befumiitirize ddala, obanga ddala embeera yabatwala mu nsiko bagituukiriza. Kinajjukirwa nti ssabiiti ewedde banna A4C okuli Mathias Mpuga kizza besigyeko n'abalala baagana okugenda ku poliisi gye bali bayitiddwa ku bigambibwa nti bye boogera bikuma mu bantu omuliro. Julius Senkandwa, NTV.